Nzekala Moses yakaganda wanu yakaganda 2. Nzio kubala ambula ko ndabe mibonga bitambula. Eh. Oka yakusat. Yakusat. No yakaganda wanu yakaganda 2. Mm. Nene fit ka. Yakaganda wanu yaragawa. Yakaganda wanu nakina bantu. Mm. Kapi ya musubiza. Nafwe tu tuzamu amani. Ya ajja kumuwa kyanaba muwadde. I was like, I'm going to go to the president. Bajibula. Oh. I'm going to go to the house. I'm going to go to the university. We government in our Kuyambid. Government the Bagalunan is again Suiza, Ninga, and not two Suiza. We don't have a while of only the same environment here with the Colo. Not Lambula. Probably not to know Chad in Zoganga, it was Zako. Banga Muga Yagambi, in the science, I just feed out Ravanga as a tumble man. I don't know if you have a science. I am a cook. Kaira,
si gwe gusoso kubanga atoyolesa ebimu ku byokola nadalange motoka at least ndoza guno go gubadde yo badde na musanyufu nnyo okubandoza okuganyiwa mu kwa maanyi nnyo boli awo mukwembeze wegwanga yavudde na gamba kayira akubanga yemulabidde nga atandika kino ekintu tekitandise tekiyamba yengo oyo muntu kiyamba bavubuka naddala bakuteko bakuteko so nange mba nina omukwatako omukono wavudde ndoozi oli musanyufu ekkololo leero tulina essuubi twalinga twolesa nga mulembeze agirabira ku tv nga mumawulire naye lwaliro yabadde olive ngandaba nemulaga brokedo yabadde 190 kati efuse pick up naye muze tukusaba otukwasizeeko oyo wasobola kuti muli nikola nomujjukiza bisa ebintu byanguze nga nsuubiza nangamba nkukwasiza minisita musenero twana ero kiweddeege na musenero ekimaga kimaliriza musenero ndi musanyufu era nanjugekera minisita nabeera mbabuulira ekifaayo nagambaminisita kino kyakoze oba kyagaanye era nga basifunye ojja kulaba nga era nkibagamba nti ne waliwo kigaanye era omulundi guno gwensi oba nga pulezidenti gwensi bamugamba era nga kigaanye nkalaga bamutoke nonyeko bentokero bino eyalaba byetaaga nja kumala ne bimwe omugwanga meno tebyetaaga oyiya nenenaaga okuyiya bintu mbagala guno mwaka mutafiibwako abayiiya nja kutegeera ndino uganda jaga yabuyiya nafumbire omusajja yavudde embaala ng'aleesa ejjumu naye ne ayisa mubanga negwa wansi njala kumutta ekamemazafuta mumutaase enyonyo mugimuguleko mugita emiza mebeere eyo mumanyitu mu uganda emyaka 10 enyonyo esobola okuyizibwa naye mwe amulekera ejja mbusaala nga bisa tamuise agenda kufuna ejambi yagizemeteme eggweewo nzika kuwoza nino mu uganda malemu omuntu eyinini naye nga temumanyi nagyegeera emigano singa tuba tubiyiiza musaba amagezi mumbe mubiraba mubeera akakatu kembawaayo mubantu mwe bajjeko ate basobole okuyiya ebintu ebirala n'omuntu nayiya ekintu kisooka nekibeerawo nayiya n'ekyokubiri nekibeerawo nga mulooza ndi zesi ndazijjawa ebyo bintu tubiyiye naye tuyamba ffe kuba bintu ebintu tubitunda abala biyamba ggwanga nakukisa bavubuka wagala nuja muntu bantu bange nyo bitwagaziza abantu ebintu bino nze natula esimu okuba embaala eyo mazakka nga bampeeza mobile money kwako omutwalo gwako ebiri abaye okuyiya baatulaye ku tivi ku youtube tulabye kwako omutwalo guno wako ebiri zitwale baabatu webale nja obuyiiya nonaganda abantu baffe ffe ekintu kifuyeemu nti ngaffe abantu babulijjo tulaba nga bantu bitukla babyagala naye gavumenti tulanga tulina okubyagala singa ebyagala erina amaanyi akasobola okusapasalinga emanyi wetukolera nekyawo kayira kati wali proposo giteeka onaano tubeekeyo kikuyamba nonaddeyo omuntu wabulijjo talina ssente yefiza omuntu anakusindikira naye tojja kubanga ovudde kkoolo nga wetotemafuta gwepakidde nowekomyawo wekka sasa omuntu yavudde era akaye nga nomwana omuntu avudde era akaye nga aze okwolesa addayo atya faba omuntu atemeza n'okuvaayo kyogamba emotoka kato zisuleyo era singa zikirale nga zitekayo nzisibwao nga ezimu zaamufakasika nga mufuta gabuddemu weewoze neewola essente ezajjeyo ebintu ebyo ne patise ezimuka naamanda patise abangula ebintu ngebino amubamu babanja ate bobabamaiti nafunye ku ssente nga wuja kinogeza pulezidenti bagamba kutana zomungalo nayeabantu netwafunye ku ssente bindeko bantufune ku ssente bagamba na wonyimba sa bazikuwadde naye tusaba gavumenti bitin ebyagale ebyagalise n'abafuja abalala abaana balaba obuyiiya mwami kayira ebintu by'abayimbi bino ebyabapromota wabivaamu ebyokutegeka byobulungi ebyo abayimbi naye nga nyamba abayimbi nga mbayamba nnyo nakomoti nga abayimbi ntegekebyobulu naye kabi yayimbira nitusitopingamukko naye nafa ezitambula ebyafe byafa nafaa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 
Mami Kayira, ebintu by'abayimbi bino byo ebya ba promoter wabivamu byo kutegeka byo bulunga ebyo. Abayimbi na inga nyamba jaba abayimbi nga mayamba nyo na promoting abayimbi byo bulu. Yo kamye yimbi ya ndisto pinga muko. Nina fa yo stambula. Ebyo fya fa na kutana na bana tuwa sina fa. Bizo yo sina fa na kutana na bintuna ebintu byategese ya bayimbi. Togamba sente tezijanga ezamwe wa promoter. Nima bafuna nimu ya kwapulu ka fabasi gaija. Na iyo cha ine subi elifuna sente ezo. Ngago promoter. Ba jamani basemani ba mitambuza. Yele na fude yo. Faraza ngezirinda ha wangandarenga ndamba nangi ba kusel banange kujia njuta mbayi manyi ya fa bayi manyi wa ku Uganda. Abadeki swale munga mukanga. Adeki ka adeki ka adeki ka Mm.
Okay. Alors, c'est quoi une gamba à la Tagi TV, programme Night Shift? Alors, c'est quoi gamba? Baba Chama, une gamba, Badio Kuno, Kubanga, TV, et tu commandes à une nation qui s'est mis à game de visite de Gwanga. Tu n'y as pas de TV, tu n'as pas d'idée, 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 tu mire ye fleshendi isawazi no abajama ni banja gala abataki banja gala ila sikesi kwa mjono sinayo ni jama ni ila mungo kusatua kujao ilo vina Amerika na hika kati mkuka hira ulinga gama anti atefutu ugenda tule kirela ili mangi na Amerika mangi zipiga bishide pie mingi kongira mwavu kukuu kino kapo ni ngezi ni simi sangazi jitasira. That's the last one. Okay. I'm going to go to the house.